ECCTV. All right. Make us clap our hands as we wake up. You may be seated in the place of your miracle. And God is amazing God. Every time when I step on the pulpit of a prophetic church, I feel comfortable. I want to thank God for prophet of God, the father of this house. We've been friends for quite a long time. I believe he's a prophet of God. Can you stretch your hand to heaven right now? Father, this is the hour. Your people have been waiting until you. We have waited to receive from you. Through your word, we have to be delivered. We are in the first Samuel chapter number 1. In the verse number 4. It is a common chapter, but revelation, in just 1 minute, somebody can get a revelation in the word of God. Let's read verse number 4. But it is a common story, ya bulijjo. Naye njagala kwongerako ku mukyala lwaki Katonda yamuddamu ate mu kumuddamu mu biro ebyali biyise n'amuddamu n'ekintu ekyali kisinga. Bayibuli egamba waliwo omusajja gwe bayita Elukana, yalina abakazi babiri, omu nga bamuyita Penina, omulala nga bamuyita Hana. Bayibuli egamba Elukana yali ayagala nnyo omukyala gwe bayitanga Hana. Naye ng'ate Hana olubuto lwe Katonda yennyini nga yalutala. Ebyawandiikibwa byogera Hana bwe yabeeranga ewaka yawuliranga bulungi nnyo, naye ate bwe yayingiranga mu chaachi n'abeera n'amaziga mangi. Ebyawandiikibwa bigamba Hana n'abeeranga mu chaachi buli mwaka ng'ayita Katonda asobole omuyamba. Ekiseera kye yabeererako mu chaachi nga namwo mulimu ebizibu. Bwe yatuuka mu chaachi yali alowoosa kabona omwaniriza obulungi. Bwe yatuuka mu chaachi nga ne kabona eyaliwo ebiseera ebyo eyali akuŋŋaanya ebiweebwayo mu yeekaalu ate nga naye ayina ebizibu bye, kubanga yalina abaana babiri ng'alina omwana yasooka bwe baayitanga Heaven, ogw'okubiri nga bamuyita Finikas. Kati abaana bano abakabona ate nga bali ku kituuti kya Katonda kwe baliira ebisiyaga kwe beebakira ku bakazi. Hana ayina ennaku ku mutima gwe, agenze mu chaachi ate kyetaago kikyeraba. Kye njagala okwogerako olwaleero, bannyabo ne bassebo, Katonda taddamu bantu kusaba kwabwe abatamaze kulaba kyetaago. Hana bw'atuuka mu chaachi yalaba ekizibu ekyali mu chaachi n'akyusa ensaba gye yali asaba. N'agamba Mukama, kaakati wadde mbadde nnina ennaku naye waliwo kye ndabye ekisinga ku nnaku gye nnina. Kaakati Mukama, newankubadde mbadde njagala omwana, tompa mwana wa bulijjo, waliwo ekyetaago kye ndabye mu yeekaalu. Yawaliko bigamba Hana n'agamba Mukama, omuvuli gulo gwokka bw'oba ompa omwana, mpa omwana agenda okunsinga revival mu nnyumba ya Katonda. Leka njogereko eri abakazi n'abasajja abazze olwaleero, buli lw'otuuka ewantu yonna wateeka okulaberawo ekyetaago ky'olaba ekyetaagisa. Ebyawandiikibwa bigamba Hana bwe yalaba nga ne kabona alina bizibu bingi, n'agamba Mukama wategedde ayina abaana naye abaana banjawulo, babulijjo be ordinary children, babulijjo kati nze bw'obaompa omwana waliwo ekyetaago kyenali muyeka. Omwana gwe neetaaga, I need a prophet in my womb.
kuishi amagenda agamani ketashinda kuishi omanyi wachiwa wanena kuchawa omanyi ya nishimu jitia echo kato